Atumwa tumbukambwe obwe chitalo omukulu jeno yoweri tibaburwa Museveni ne government ye okuvayo ne bagalawo ate akachiko aka United Nations Human Rights Commission okubanga tekachakola mirimu jako mugwanga area Uganda ate chadachi ye omukulu Bobi Wine na ye avudeyo na yanukula tibaburwa nganyonyola abazungu ensonga ezaviriddeko tibaburwa ne timu ye oba government ye okusalawo kana akachiko bakasazemo enkola zako mugwanga area Uganda omukulu Bobi Wine yavuddeyo nagamba nti okusinzira ate ku mukulu ate tibwabura akalulu akaliwo mu 2022 mugumu akalulu ako kaleetera ddala obuzibu olw'ensonga nti akachiko kano kalabisa nnyo ebikolwa bye ebyekiyekera n'okutulugunya bannayuganda Bobi Wine nagamba nti buli gye twakomanga okulabisa tibwabura n'ennaku zino okumulabisa ate matu kyaddaaki ng'awulira obusungu ensonga eno yaginnyonnyodde n'agamba nti waliwo ne NGOs oba ziyite non-government organizations ezimu ezaali mu ggwanga erya Uganda ezaali zifandinga democracy programu oba demokrasi ya mu ggwanga erya Uganda NGO eyo fenna tugijjukira yali emanyiddwa nga DGF Bobi Wine n'agamba nti waliwo ne Facebook ate n'ebintu bingi nnyo tibwabula byazze agalawo ate mwatu ebizze ebimulabisa naddala ku nsonga ez'okutwala obufuzi bwe n'obuyinza bwe mu ngeri y'okubeera nakyemalira nagamba nti essaawa zino kati bagaddewo UN Human Rights Commission Office mu Uganda nagamba naye are we surprised nti kino kitwewuunyisa nagamba mwenna mujjukira mu 2022 mugumu elections abantu nkuyanja batibwa ate koteddeko n'abawambibwa regime ya Museveni nagamba nti twa petitioninga Human Rights Office mu kupetitioninga Human Rights Office jukira ate bannamawulire bakubwa bubi nnyo mu maaso ga yaffese ya UN yennyini n'avaayo n'agamba nti UN nevaayo nekondeminga oba neyogera bubi ku kikolwa ekyo kye baali bakoze naye ate netandika n'okukinoonyerezaako ebintu ebyo tebyasanyusa nga tibwabulwa kati kwe kubanga bakonkuludinze neyo decision ey'okugalawo akakiiko ka United Nations Human Rights mu Uganda basigazeewo eri Human Rights ya Uganda etwalibwa omukyala tibwabulwa gwe yeerondera yennyini oyo wangadya omukyala yavaayo n'agamba nti abannuupu beewamba teri abawamba ate navaayo n'agamba nti abannuupu bye boogera byonna ebyekiwamba abantu tebiriiyo wabula basigatomi ku gavumenti tuwe endowooza yo ku PROJOURN Media.